feelinga munno ogwo omwami ali eyo feelinga munno wobanga mutandise ebintu byokwekwana feelinga munno omunno muleka kuvanga eri olunaku olusooka otandika okubamira omukyala omukyala tebamubamira omukyala tokera bukezi ku makya nolowooza nti nogenda kukera ku makya bw'otyo omugweko kiyifuyifu oba omugulu okuba gw'oyimye otandika okumuyingira nedda mukwano omukyala yenna mu bulamu asaana n'omuwa obudde n'amala okuta omubiri guno n'omala okumulomansinga omubiri guno n'omukwata ku mabeere tekaate woba okotte ku mabeere g'omukyala leka teddikwata olinyige obere ng'anyiga ekizimba nedda leka kuliyonka ng'akayana we kayonka ebbeere lya mama waako nedda wabula liyonke bulungi n'obuki n'obwegendereza ate liyonke ng'olizanyiikiriza omukyala ono asobole okuta feelings ze amangu naye mwe abaami abasinga osooka n'oliddako n'oliyonka n'oliyonka n'omumwa n'ogusika n'otooka oli ten n'olyoka oli zen gamba n'obanga kwegamba agamba mbuno oba omukyala ono talumizibwa n'obanga agamba oba omukyala gw'oliko mashini oba kyuma omukyala yonka ebbeere lye bulungi mulimu omusajja ayonka ebbeere ly'omukazi omukazi agenda oligenda okuvaako nga lyonna lyonna libabuukirira n'okubabuukirira kwegamba ng'eyina ennyonka gy'aliyonkamu ng'alinganga alisaza amannyo ge likakulisimba amannyo ng'oliyonka nedda mukwano ebbeere baliyonka bulungi gw'omwami ali eyo mulimu agendwa n'ayonka okutu kw'omukazi n'akuyonka n'akuyingira ne munda fayini laavu yiyo naye bwetyo bwebeegize ne mulimu ebintu bye tukola mu bulamu nga bikosa omukyala ate nga gwe tumanyi tino bikosa omukyala romansi nga mukyala wo mu romansi nge bulungi nnyo kigambo ku romansi nga abasinga alabika temukitegeera temumanyi kigambo ku romansi nga singa mumanyi ekigambo ku romansi nga omukyala mukwate bulungi sooka omukwateko n'obugalo obunga tumalaga mukwatako okuva eri n'omuvanamira kwegamba n'ogeyagala omuyingire buyingizi sooka omuromansi nge bulungi sooka omukwate nga naawe olabira ddala nti nkutte ku mukyala oba okiraba osooka omunuune ku mimwa sooka omunuune okumukwateko mukutu mu romansi emimwa gino abakyala gibanyumira nnyo n'omukasajja ng'aginuuna mukwate ku mabeere munuuneko mu bulago oba okiraba ye romansi ng'ennungi munuuneko mu bulago muno munyonyogereko mukwateko mu kiwato kwegamba mukwateko kwegamba naye omubiri gwe naye omusajja oyinza osanga omusajja ng'aku romansi ng'alinganga akukuusa n'ekyangwe ng'alinganga akusiiga oba ebizigo naye nga yenna akukwata kwegamba n'akukwata emikono gino alinganga akuvumba katira oba okiraba gw'omwami romansi ng'omukyala ng'omukutteko bulungi nnyo n'omukyala naye yeswalemu kwegamba n'omukyala yenna yenna awulire nga ka feelings kajja omukwateko mu kiwatu bw'oti okwate kuno okugulu omukwateko mu bisambi muno bw'oti beera ng'omukwatako mu bisambi muno bw'oti oba okiraba buli omukwatako omukyala buli omukwata mu bisambi muno bw'oti n'obeera ng'oweweetamu alina feelings engeri gy'aziwuliramu buli omukwatako muno bw'oti n'omala mu mugongo ng'omwo n'obeera ng'omukwatako bulungi nnyo naye aba alina ka feelings kawuliramu kwegamba yenna yenna alina engeri gy'ata omubiri gwe oba okiraba omukyala ono alina engeri gy'ata omubiri gwe ng'omukutteko bulungi nnyo n'omukwatako ebigere bino omukyala kambabulire mu abaami akantu ke butamanyi nti omukyala buli w'omukwata bw'otye n'omukwatako mu ntobo y'ekigere omwo n'omunyonyogerako mu ntobo y'ekigere banna ng'awulira bulungi awulira nga kwegamba nga naye yenna omubiri gutadde bannanga ajja kunyeenya ekiwato ajja kutandika okunyeenya ekiwato nga tonaana kumuyingira mwana gwe nga tonaba kumuyingira naye nga yenna awulira ng'omubiri gwe gwonna gutandise okusensera bw'oti lwa nsonga olina engeri gye wamukuttemu mu ntandikwa nga temutandatandika muzannyo ogwo ng'olina w'omukwatira n'omuteekerayo omukirago n'ogumuteeka munda bannanga bawulira bulungi bannanga ayinza okugasiya amakulu bw'ati bannanga ayinza okwa sitayiro z'otamanyi lwa nsonga nti olina engeri gye wamukuttemu ng'omuyingira ng'omutandika nga bannanga buli kimu kyonna awulira ng'omubiri gwonna gukoze ki gusensedde bwe guti naye
mu abami baffe abasinga oba muba mwebase bwe muti ozukuka buzukusibwa oti obanga yeekanze omukira nga gusituse n'omugazi yagazi amaguru n'oyagala atuokole ki omuyingire omala omuyingi omukyala agena okuliira nga gumuli munda tabitegedde takoze ki uva ngoga mukazi talina amazzi kati omukazi anaafuna atya amazzi ng'omugwiridde bugwirizi omukazi anaafuna atya amazzi nga kugamba gwe tomuwadde time yakusooka kwesettinga olina okusooka okumuwa time neyeesettinga bulungi nnyo n'asooka alabanga wamanga naye nga ne waba atambude n'ebigambo byayogera nga byonna olulabira ddala nga lulimi lugonvu oba okiraba ng'atandika okwogera olulimi nga terukutuka kudda mpaka ali mu laavu oba okiraba ng'ali mu laavu ey'amaanyi naye mu abasajja baffe bannange mutusobedde mutukwate kuno obwegendereza nkwataako nga kwegamba naawe omanyi kyokwatako kubanga omuganda agamba nti gw'olabyeko y'abeera omuki y'abeera omwana gw'olabyeko y'abeera omwana sigamba nti no oba ogenda mulaba asaawa eyo gwolabyeko yaba bebiwo saawa eyo gwolabyeko yaba omukyala aba atuukiridde yaba omukyala gw'ogenda okuyingizaamu omuke omukira gwo lyessanyu ly'ogenda okugabanako naye ekiro ky'olwo olunaku oba amakya g'olwo olunaku oba amasana g'olwo olunaku essaawa eyo yonna woba ogenda omuyingirira omukyala mu romansinge omukyala mufiiringe munda kugamba buli womba omukwatako omanyifu abakyala emibiri gyaffe gino girinamu ng'engeri yennyonyogeze girimu nga oba nkyogere ntya nti woonaonkwatako bw'oti ne wunooba onkutte ku bbeere kuno nyina engeri gye ŋŋenda okuwulira bulungi engeri gy'olisitulamu bw'oti nyina engeri gye ŋŋenda okuwuliramu obulungi oba okiraba engeri gy'onkwatako engeri gy'onogenda okunkwata mu kiwato muno bannange nyina engeri gye ŋŋenda okuwulira obulungi ng'onkutteko buli woonaonkwata muno bw'oti n'ogamba bannange bebiri kankwateko wano bw'oti nange nja kutta amagulu gano nja gongezaayo nga gaziye njigaziye nga mpulira ogenda gituukamu giteekamu n'oba otaddeyo olugalo bwe luti bannange ng'ogenda kulaba nga amazzi gatandisa okujja gokka oba okiraba ng'amazzi ago gatandisa okusamuka gokka gokka oba okiraba mukwano so olina okuba nga gwe omukyala olina okuba nga naawe osobola okuta omubiri gwo ng'ate naawe tolinayo bino bifamily planning by'okozesa bino bichemicals by'okozesa bino biki by'okozesa nga tebiriiyo wabula nga gwe naawe omubiri gwo ogumanyi nti noguli ki guli okay nali awo omubiri gwe ogulaba nti noguli okay naye bwona olaba nga gwomera family planning gwokola ki gwatalina feeling gwatakola ki muganda wange lwomusajja ne bwanakukola buli kimu kyonna ojja kwekanga nga gwera tolina kyokoze okitegeera ojja kwekanga era gwenga gw'omukyala nga olabira ddala nga ne bwanakukwata ne bwanakunyonyogera ne bwanakukola atya ojja kuba nga tosobola kukola ki nga tosobola mufiiringa nga tomusobola kumufiiringa wadde naaka n'akamu amanya nze senga face bisambe bitereka nkusaba subscribing mukwano gimpeere ekigalo enamba yange eri 0751 348 88 oba 0786 154 228 nkubiraako weyetaaza eddagala lyonna etaaza okugeza ipsi etaaza okugeza akabina etaaza okugeza ebbeere bambi nkubiraako oyagala bbeere lya tutu bambi nkubiraako buli kimu kyonna nja kuba nkola ki nja kuba nkikukolerako mu ddakiika oba mbeera busega kubanga bamumutera nnyo okumbuza senga obeerawa mbeerawo busega wewange wentuulawo nkubiraako obukubizi ssimu nesobola okulaba nga tukola ki nga tukikwasaganya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.